Entebbe Express Media. Ngo babo nyabonye nga mubagoba mu ntobazi we batayina wakusula. Eh. Mubadewa. Eh. Badombuze ekonze. Mera nzoganya. Nze mera mu byalo binzoganya katendongo e Kampala ni musente. Otegeka festival nategeka festival wano. Ofuna abantu enkumi nnya n'onzika nga tolina wadde olwaga nga n'amabanja naye ng'ofunye miliyoni ameka kyokka mu kyalo kyansi ekyaliwo nti bw'otegeka oyinza okwesa miliyoni kumi mukama n'akuwa abantu enkumi bbiri n'osigala nga banno bafunyeeko kubanga ffe tulabirira abantu bangi tuyina abaana ba upcoming tuyina abasitula ebyuma tuyina abawayalinga tuyina bananyini disco kati ogenda okulaba nga abakulyako baki tuyina abatimba ebipande gavumenti etegere nti omuyimbi aliko abantu bangi abatunuulidde okulya ku ye. Hassan, yeah. Tugambe muno bebe bikuviriddeko okuba mabanja amangi bagamba waliwo omuvubuka yavuddeyo emabegako eyo n'agamba mbu akubanja sente yabawola kubivulube bino byoba yatuwola mmeka kuba nze siri mutegezi oba yawola bamanaje ate nze embeerayo yabawola miliyoni nnya temuwangako agende eri be yawola nze bw'aba tampola nze ni muyimbi gwa gwakuwandika nnyimba kati yawumba emiwanga etalifunsi agende eri be yawola. Nze okyegere bebanaku okwekina muzikazi wae tolina muguwa. Kati olwo Museveni amabanja agamuba amawanga agabanja gavumenti yawano nago gagende Museveni twamuwola. Bwegajje bamulabise. Bwegende wali ba manager nze siyagala kumanya. Ne wamuwulirako. Nze simbiwulidde kummwe nze gwe mmanyi eyali anzoganya. Nange nalina ka anzoganya omanyi mu Uganda bw'oba tolina kubanja toba musajja. Ate bw'oba tolina kuwalana era toba muwakabi osegedde. Owakabi bamuwalana omusajja bamubanja lwakuba ntife abayimbi bw'ofuna akubanja neyakuwoza olwataano ayagala agende mu mawulire kubanga twafuuka mbwanjere naye ng'ekituufu mwenna nammwe babanja mullo omanyi kati nze mbunaye ayagala boogere ku ndugga kuba yawola bamaneja kati yabawola mujye mumawulire mumusasule jepanze okubeera epipa mbeera ekidomola kanogena ku osinga ayina okukuwa security naye na buli musirikale gwe bakuwa ayina okubanga asasulwa nga ne osi naye yasoma ayina abaana balya okitegete bulungi nova ku ekyo n'ogenda ku chairman ku kyala akakiiko k'abantu mwenda kaagala kati ogenda okutuuka ku w'ekifo tuuke ku bano babawunsa batuyambako mu butuufu nga tolinawo wadde ekikumi kati gavumenti fe abayimbi erayika yatuteekako akazi tusobole okulemererwa endongo tugidduke simanyi lwaki ate nagamba lwaki nze atasula waabwe naye nze nkunyonnyola biriwo kubanga nkunyonnyodde ebyo naye nennema bagamba tutta ebirime ng'okuba drive naye mu drive etta ebirime naye nze oluyimba nalukozemu ebyonnamu ebiri mujja biwulira batukwata mu drive zitta ebirime naye bw'omala obba waakajja drive ebirime biba tebikyakola ki tebikyafa kitegeeza waliwo n'olumu owaakatale yajja n'empoozi mbw aze kumpooza ne mubuuza naye gwe ssebo mpali siti eraga omuyimbi w'omuwoleza nga naye avudde mu katale aze kumpooza kati ekintu kyafu ky'ekiddukiro ky'abonoonyi kuwooza kivu kati kyetuzzaako tusazeeyo tukwataganire wamu n'omuntu wa wansi abawagizi baffe be batandise okusenda ababuliddwa ekyokulya abaali mange mwanyi ne bazifunamu nga kati tebakyafuna ku ssente kuba emisolo mingi omuntu alima emmere n'agitikka eva Masaka ejja e Kampala emmoloka n'egwa mu lwero olw'ebinye emmere n'evunda nga ne ssente tasigaza yakulya waka n'emmere evunze gye yandiridde agitunze kwegamba baagala omuntu alagewa amakubo mabi okitegedde kyokka akamere ke twanditunze tufune ssente tugule akawunga ate nako kakozeeki emmoloka tezituuka kati n'osanga nga naffe kennyini abalimi tuli munnaku omuyimbi ali munnaku omutembe ali munnaku mwawulire wano abasuubuzi bali munnaku kati eggwanga liragawa kyetuvudde tugamba ffe okuyimba ebyalaavu mbutuyimbira abalaavu nga basuze enjala waka mukazi yanobye lwa bwavu katuyimbe ebyo ebiruma bannayuganda ebiruma abantu ba wansi twegatte nabo tulwanirire embeera ya Uganda gyetutongozza mwekiri nze sijja bigenda wala mwabikutte mu bibalaga abantu nze nga nze ekitundu kyenkola bulijjo nze natandika dda ffe tetukuba mundu z'amasasi kuba tetuli baamagye ffe mundu yaffe kuyimba ddoboozi ly'abantu nze ndi ndowooza nkusampolinga ekyonaategeera mu bwangu nti nkomyewo omutume w'abantu abali mu nnaku ababonaabonera mweno Uganda ndi senior advisor gy'oli mukulu nga nkira ne kwabo boowa ebisawo nakati nnina obubaka bwobuno ssebo abantu bantumye njigembu kugambe ebiri mu Uganda obiraba
eriale kula lya Afrika kakano maziga ochegedde kati nawe bakuwa kisawo oyinza okudamu kuyimba eke kisawo kitya anti oyimbye mu kisawo wali kituulidde ngambye nkira ne kwabo bowe bisabo anti bi bisawo byetugamba nawe bofuna kisawo nze sagala ayole bisawo njagala embere chuke kuba nebwe nali ekisawo lwalero ngomwana wange enchata ajja kusanga byennakola byennagula mu kisawo ekyo ngate babifutyanse ochegedde erawunzi kenge embere egenda kusigala yetya kakati gwe chusa buchusa abantu basikendereze ku misoro engudo ziterere omuyimbi muleka akole musalire ku misoro adde mu afune kasente kuba ye business fe tuli basomesa tuli basanyusa ochegedde bulungi genda ku muntu wa wansi bosanga omunaku ngo muntu azimbye mu rubiji azimbye mu mazi tolowoza anti abayine wala mu wagenda kubera kadi wacho musenda awo omugobanga tumutegekedde jalaga South Africa naliye wanda government yezimba mayumba negende yunge mbalala nezimba mayumba nebo zimba lumu ngabuli lumu egenda mu kisenge neki ekitanda no mikeka no gama anti buli munaku muwadde wano teka ye kitundu government mbalala bundi bujjo obamba taddeyo masaka musemba bule mfunye yeki yika baina amataka ge batayina njya nti bakolera ko mugazimbire ka abantu.